Ennyambala ya kondomu entuufu. Muganda wange oba mwana wa dadi ali eyo nga gwe kondomu ekutawaanya okubeera nga ogyambala. Eno y'engeri gy'osobola okubeera nga oyambala kondomu n'erekera okubeera ng'eyabika ng'omaze okuyingira mwana munno. Bangi abasajja abali eyo oba bangi abavubuka abali eyo nga kondomu eno etutawaanya okwambala. Nga bw'obeera nga waakagiteekako woti egenda n'eba nga ekubba ekintu kiri pya n'eyabika. Bangi babeera bali eyo bali mu kikolwa naye agenda okwejjuukiriza nga omuntu yayambadde kondomu mu ntandikwa nga yamuvuddeko dda sinaki nga yayingidde dda munne munda. Eno y'engeri oba y'eno ennyambala ya kondomu entuufu muganda wange. Bw'oti bw'ogenda okubeera nga oyambala kondomu n'oba ng'onyumirwa ate sinaki n'okubeera nga owona ebirwadde tugeze nga HIV, tugeze nga STI, tugeze nga n'embuto ezitatuukiridde muganda wange. Oba embuto ezootayagalidde. Wabaawo embuto oli omukyala n'afuna olubuto oba omwami n'afunisa munneewo olubuto naye nga mazima ddala olubuto olwo talwagadde kubeera nga lubeeramu. Muganda wange Bw'oti bw'ogenda obba ng'oyambala kondomu. Kondomu eno wabaawo kondomu tugeze nga lifeguard eno egiramu obupiisi bubeera busatu era bagikavalinga mu nkavalinga za mirundi ebiri. Wabaawo ebox. Ebox eno sooka n'oba ng'ogisabuukula waggulu n'odda akaveera akalala ke bagiteekamu akali mu kala eya blue oba dark blue n'obeera nga okasanukula naye tokaluma. Waaki tokaluma? Buli w'okaluma chances z'okulumiramu kali eri ak'omunda nnyingi nnyo. Naye obeera ng'okasumulula mpola mpola kigenda bba nga kikuyambako okubeera nga okasumulula ate nga n'ey'omunda tefunye damage. Muganda wange okwata akaveera ku n'oba ng'okasumulula mpola oba n'okayuza naye weegendereze ey'omunda okubeera nga efunako damage kubanga wenaafuna damage tekigenda kubeera kirungi. Amazzi gali eri g'olyo preventing okuyingira mwana muno obutafuna lubuto gagenda bbanga yingira. N'ekirala ekiri ku kondomu eno eyina parts bbiri, eyina ekikukujju n'ebeera nga eyina neki ne gy'oteekeddwa okubeera ng'oyingira. Naye okwata kondomu eno n'otandika okubeera nga ogikwata eno waggulu ku top n'otandika okubeera ng'ogyambaza mutaka waffe nga w'olaba mu vidiyo eno. Munansonyiwa obutakola vidiyo eno ng'etambula oba audio eno ng'etambula ne vidiyo kubanga ebyuma bifunyeemu nk'obuzibuzibu. Naye okwata n'obeera nga ogyambaza wot osereza mpola mpola kondomu yaffe eno oba ng'ogyambaza ku sayidi entuufu tegenda kusumbwa. Naye w'onoogyambala kukuju egenda bbeera ng'ekola ki? Ekusumbwa. Naye oba ng'oli ku nnyambaza entuufu egenda bba ng'etambula yokka pu paka waggulu. Waliwo space egenda osigala waggulu eno. Waki space eno esigalayo? Amazzi oba spam oba omusajja mwasibira ng'omusajja amaze okusamula. Naye w'onooba ng'ogyambadde ebikukujju egenda bbeera ng'ekola ki? Nga ebeera kuli eri kwennyini so tekigenda giviirako okubeera ng'ekola ki? Ng'eyabika. Mwana wa dadi kondomu zino eno bazikola baziteekako obuntu obubanga obubalabe oba obubanga obubolobolo. Waaki babuteekako? Waliwo ekitwa G-spot munda munda munnabunya. Eno G-spot yeetera ennyo okubeera nga emazisa nnyo omukyala. Kyovala bakwanguyiza okubeera nga bagiteekako abenga ali okubeera nga mutaka ye kennyininnyini yamukola ki? Yamuyingira. Buli we kabeera nga katakulawe kati ku G-spot kigenda kuviirako oba kigenda viirako omukyala okubeera ng'amala amangu kubanga buli w'otakula woti G-spot ebubanga obutulututtu. Buli w'obutakula woti omukyala abeera ng'awulira ayagala nnyo oba anyumirwa nnyo kigenda muviirako okubeera nga takyasula kukigumiikiriza omukyala apondooke asobole okubeera ng'amala. Obutulututtu bunene butera nnyo n'okubeera ku kondomu za kiss kondomus bo babukola nga bunene namu mu sayizi. Naye muganda wange kiba kirungi nnyo okubeera ng'ogikozesezza kondomu kubanga ogenda bbanga weetaasiza embuto ezo unwanted pregnancy oba z'obadde tosuubira oba z'oteetaaga mu budde obwo. Muganda wange ntunda ebisiko ebijjako dark spots, ntunda ebisiko ebilightening osu, ntunda ebisiko ebibalansi osu, ntunda hair growth oil oba oilo akuza enviiri, ntunda eddagala lya switch marks ne zivaako, ntunda eddagala lya scars, ntunda eddagala lya Bwoti and hip enlargement cream eryongera ku size ya kabina, ntunda breast farming oil oba
oba oil farming ebene damu toni libera tutu tunda pimple cream oba no pimple akaziga kajjako embalabe tunda water low herbs oba eddagala lya maziga lyeri agatobya obuliri tunda sweetener tunda pulling oil oba oil gosobango koiso kubera ngo sikabalongo tunda super lightening oba super whitening cream ekiziga ekyerusa nobango ofananga mchina sangu bazana kukudora interview nkola deliveries munsio na nkusabengo subscribinga ku channel yange o sharing yako ne munno ka video kanene kabaka kunyumide ate obango sanyisenyo bami nkusabengo nyinga ku like button yeyo obengo simye muli mugwange kuneno.